cylinders omutwalo gumu kanana okulaba nga tujjawo gap ebadde okubanga buli mulwadde wa covid bwabanga ali mu facility oba HDU oba ICU akozesa zino cylinder mukago olunaku buli omulwadde waliwo n'abakozesa 15 olunaku okusinziira ku mulwadde nga bw'aba akoze eki nga bw'aba ali mutuyambye okulaba nga tutuyambako okulabirira abalwadde baffe mu malwaliro wonna mu ggwanga ate na bwekityo mugamba ogenda tutwala paka eri Hoima, Mubende, Masaka, Leete, Kamale, tugenda Moroto, tugende Teso, ewamwe, tugenda Soroti, Arua, Nemulago, Nemulago egenda funa, Mulago Kawempe, Kawempe Kiruddu, ate tugende paka Jinja, n'amalwaliro g'embaale n'ewalala. So abantu beeyo namwe mugenda funa ku oxygen cylinders zino. Kibadde kizibu kubanga n'okuzigula nga tewali. Naye gavumenti ebadde emazedde okuleeta olunaana olwedde ziri mu ggwanga. Fakti tubadde tulufuna ntya. Era neeyanziza neeyanzege ku lwa gavumenti yaffe. Mwongere musogole omwenge. Okendeza ku bbeeyi y'amalwaliro. Kakati ffe gavumenti okisijeni eba ya bwereere. Baziwadde malwaliro ga gavumenti. Omuntu wa bulijjo guni yabagamba ogenda mu private hospitals ku lulwo tewali bajjanja ba covid 19 mu ggwanga lino okusinga Mulago